mukobereyo. Mwakakasibwa ekyo kuva mu bamawulire balina ssente na buli muntu mu ggwanga Uganda. Olwaleero ekikoleddwa nokanamu tukirabye East Africa's #1 Music Expo, the new Ugandan music kwakamaya ekintu yakitaddewaako katiibero nemugaba enamba nemukola kimu mubimanyi kyeyoleserwatu nti abayimbi nga bayita ku mutimbagano bamuloze nga pulezidenti waabwe omuyimbi ataataddeyo endosimenti eyo tetumanyi basebo ne banyabo olunaku olwaleero baganda abamawulire kulwa bigitale tugenda kubeebaza okukolagana ne Eddie Kenzo n'okuwanika bulandi ya Eddie Kenzo waggulu eri. Temwawanise Eddie Kenzo yekka yekka, ne mwawanise endongo yaffe. Endongo yaffe mwagijje ku bintu bingi. Abamawulire abayitateekimenti okwogera endongo ndowooza gwe mulimu gwaffe. Endongo buli we yeefunyafunyamu obintu buno byabufuzi biki naffe omulimu tuba tetukola ki tetulina. Musajja mukulu olunaku olw'eggulu enjegere yazimenye yeetaagamu olugalo olw'enjawulo. Singa biyinza kubagamba apart from okuba nga mwebaza okuwa abantu omukisa promota bapya temubalabangako masiko mbadde tugamba wakyalo ekivulu kye ekyasoose kyekikyasinze ekyasooka okukyoyinza okukigeraageranyako bakyalako eddube eyakitegeka simanyi gyali bamuyitanga Vincent Mugasira byala promotions tulina masiko events eyanzizanyi abanyiize baabulidde mu bazze Kololo. Omuganda agamba nti musijja temubula sitaawa, era mwabaddemu obumulumulu obutonotono ku kibanja internet, ku mutala internet, ng'abantu balina likes 10 ne shares 2 ne comments 2. N'omugamba naye okyafa ati nepositeyo giwanuleyo gijjeeyo naye tubagamba ekintu kiri kimu. Bino si bya bufuzi, si bya kusosola mu mawanga, si bya ddiini. Kenzo ye leading export Uganda gy'erina kati. Mukimanyi, mukitegedde, mwakiwulidde. Njagala okutwala omukisa guno okwaniriza muganda wange Masiko yaliko emakindye mu kifo ekimu mu kirabo ky'emmere. Ebigambo byali bingi, Masiko n'alikawo emmere ye. Yali aguze kapirawo ke naye baayogera bingi n'abaabulira nga bamugamba oyo bw'afuna wadde abantu 10 ononanga omutwalo wano. Ebigambo byali bingi, talanze, tasobola kunyuza Kololo, ye ng'abantu abajja wa bingi nnyo. Bapromota baakoze nabo baakajja e Kampala, baakalaba obupande bwa welokaamu, abo banaasobola e Kampala, endongo y'e Kampala si ey'omu kyalo n'ebigwa mu kowero. Basibe bannyabo omwami oyo Masiko ne Ian n'abalala mu mutamanyi y'ensonga lwaki festival yabaddemu abantu 18,000. So nkwaniriza muganda wange yogerako eri ensi. Baganda baffe bwenna naddala abamawulire tusanyusa okubalaba, tuli basanyufu nnyo. Ekisooka olw'omulimu gwe mwakoze ng'abamawulire, kubanga abamawulire abali wano be bakiikirira abantu obukadde 4+ abali mu Uganda. Kati mmwe we mutali kitegeeza abantu bali obukadde 4+ tebamanya kigenda mu maaso. Tweyanze mwebale nnyo olw'omulimu gwe mwatukoledde, mwebale okugumiikiriza. Manyi nti mugumiikiriza bingi sayidi ya Masiko Entertainment ne sayidi ya Big Talent, naye nemusigala nga mukola omulimu. Tweyanza nnyo, tweyanzeege. Mwakoze ebitundu nga 85 ku bantu abo, kubanga era ng'omukulu bw'abagambye nti kyebadde yogerekekako, temulanze, temutimbye ebipande, naye nayogerako n'omukulu n'angamba nti akasa tulina abamawulire ebipande nebitaabe nabyo webaveeko tetulina abamawulire, tulina kamera zijja kwogera ebisinga. Tweyanze twagala okwebaza ne bannayuganda
ntuuze engendo okuva e Hoima, okuva e Fort Potro, nalabye bannamasaka, nalabye bannamutukula, nalabye bannambalala, Ibanda ne mujja e Kololo Kenzo Festival ey'omulundi ogwasookedde ddala era n'emenyawo ebyafaayo byonna ebyali bikoleddwa industry. Omukulu abadde ageraageranya n'agamba nti ayinza gigeraageranya ku yarakendube, nze gye saalabako gye mpulira obuwulizi kati njogerako eno kubanga yeyalagiddwako. So banange tweyanze twebaza bannayuganda okutukkiririzaamu show yaffe eyasookedde ddala nga Masika Entertainment mu Kampala. Mwebale okutwaliriza n'amaanyi. Twebaza n'omukulu chairman, omanyi ffe tumuyita chairman Eddie Kenzo okukkiririza mu mutegesi ow'omukyalo. Oluusi chairman abadde nga ampa meeting buli lunaku nga ng'amagya buli naku njagala ombulire w'otuuse. Mbadde nga nvuga emmotoka n'eŋŋenda ewaka ng'agamba njagala ombulire okoze eki naki naki. N'atuuka n'agamba naye kyogamba nti sikukkiririzaamu, just njagala kumanya nga bwe bitambudde. Abadde nga mpita buli lunaku tukoze kino, tutuuse ku kino. Oluusi ne biba biganye nga agamba kitugwamu maanyi, kati ekyatandikira ku ekyo kigenda kubeera kirungi. So naye tumwebaza, twebaza manager waffe owa Big Talent Martin. Ate omusajja oyo bannange muntu mulamu nnyo, yakolaganyika naye kine woba oli yakitinze ye ate agamba nti alenda sawa tetugenda sipiidi tukole bwe tuti tutereze omulimu. So naye twagala okumwebaza tiimu ez'enjawulo abatukyazizza, abalaze sitole zaffe nga temuliimu ki kuva ddala gye twatandikira press conference zonna mubadde mujja muziraga tweyanzanye abaana b'amawulire abadde batambula naffe byonna gye tutambulidde mu Uganda yonna paka e Kololo. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tujja kukola nga bwe tutyo buli mwaka. Chairman yalonkinze festival buli mwaka mu Gisuubiri, ate buli mwaka ejja kusinganga ku yooga omwaka ejja kubanga esinga ewedde. So tweyanzenge kamba we Uganda wange ono naye abekanga mwaka mubiri era naye kabagamba sina bigambo bibiri yakwogera ebisinga mukama wange abyogedde naye nze ebyebaza batulwanyisizza n'enkozi omulimu gw'amaanyi kubasiba engoye ng'omubaana naye nga bazisalayo ogoda bazisalayo naye katonda yakuyambye kyamani okukola kikozi mwebali nnyo mwebali. Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire ba King Montage Photo Studio. Ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabe ku Bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino: 0702 104 125 oba 0755 311 731 oba 0777 223 405. King Montage Photo Studio. Ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.